Yiga Oluganda Mugabo Tikidde. Sangi zino tuwulira nnyo ekigambo kino okwanjula. E, ku lwomukaaga tugenda kwanjula nga nno bano abagenda okukyala ate be boogera n'agamba nti naye mukazi wange eh, ŋŋenda kwanjula mukazi wange Eh? Kakati ekigambo ekyeyambisibwa mu mbeera eyo kiri okwanjulwa. Byombi gyebiri naye nga embeera mwe buli kimu mwe kyeyambisibwa ya njawulo. Omukazi yayanjula, omusajja gwe banjula, n'olwekyo okwo ayanjulwa ye musajja. N'olwekyo bwe muba mugenda ku mukolo ogwo ogamba nti tugenda kwanjulwa. Kakati agenda okubanjula ye mukazi, yagamba nti nayanjudde omusajja wange. Ensangi zino babayita basajja ba musajja wange, nti nayanjudde mukwano gwange oba nayanjudde omuntu wange. So nga omusajja ate bw'aba ayogera agamba nti omukyala wange yanyanjudde, so si namwanjudde. Mwebale nnyo, nze Kirwana Ssozi. Yiga Oluganda Mugabo Tikidde.